Okusinziira ku muwabi wa gavumenti Josephine Ssenyonga, omuvunaanwa Ivan Birungi yatuukirira mukwano gwategeerekese Kelya Gift n'amusaba amufunire omuwala ayinza okumuyambako ng'amutambuza wakati mu kumukwatirako omuggo engeri gy'ali muzibe awamu n'okumukulemberamu okukola omulimu gw'okusabiriza ku nguudo z'omu kibuga Kampala. Oluvannyuma lw'okumufunira omuwala, akawungeezi nga banyuse baagenda mu kifo ekyasanguziddwa we baali balina okusula, wabula Birungi yafundikira asoberedde omuwala ono ow'emyaka 15 era n'amutuusako ogw'obuliisamaanyi. Nannyonga agamba kino Birungi tekikola mulundi gumu gwokka, anti n'enkeera omuwala ono yamuzaayo mu kifo kye kimu era n'amutuusako ogw'obuliisamaanyi wakati mu kumutiisatiisa nga bw'atalina kubeerako na bw'akitegeezaako. Wano omuwala yatandika okuwulira obulumi mu lubuto era yasaba Birungi amuzze bwabwe, wabula yagaana. Birungi yazza omuwala ono emukono newankubadde nga naye yamusobyako omulundi gumu ogwali ogwokusatu. Olw'embeera n'obulumi omuwala ono bwe yalimu, yategeezako omu ku bakozi mu bbaala amanyiddwa nga Simeri Nalumu era ono ne banne baakwatibwako nnyo. Bagezaako okusoyasoya muzeeyi Birungi ku nsonga z'omuwala ono, wabula n'abategeeza nga bwali muwala we amuyambako ku mirimu. Bano bwe batyo baddukira ku poliisi ya Mukono Taxi Park era okukakkana nga Ivan Birungi agombeddwamu obwala. Bw'asimbiddwa mu maaso g'akulira abalamuzi ba kkooti esookerwako Paul Mutyama, omusango agukkiriza, wabula n'asabye ekisonyiwo oba okumuwa ekibonerezo ekisaamusaamu kubanga muzibe era nga gwe mulundi gw'ogusoose okuzza omusango gwonna. Tukamidde mu maaso ga kkooti. Nsaba Mukama Katonda Kitange neenenya olw'ekikolwa kye nakola, neenenya ne mu maaso g'ekkooti kubanga ekikolwa kye bankozesa tekyali kirungi. Okusaba okwokubiri, Oweekitiibwa Omulamuzi, nsaba ndi musajja muzibe, bukomera sisobolayo, ntambula bankwatiridde bukwatirizi, mu ttooyi bantwala butwazi, buli mulimu bagunkolera bukolezi. Okusaba okwokusatu, sizzanga ku musango gwonna, gwe mulundi ogusoose, nsaba kkooti embeerere ya kisa. Wano omuwabi wa gavumenti Josephine Nannyonga asabye kkooti emuweemu obudde asobole okwogerezeganya ne bazadde b'omwana eyasobezebwako. Omwana ssaako ne woofiisi ekola ku nsonga z'amaka n'abaana ku kibonerezo ekigwanidde okuweebwa muzeeyi Birungi. Kola kolo olunaku nga bwe nkugambye nga 2 lw'ebbalaza olujja olwaweeka ejja, omuwabi wa gavumenti ajja tubulirayo bw'alowooza bwe tulina okukwata n'ekibonerezo kikyo kyalowooza nti kyekigwanidde okuweebwa. Oliddawo naye atubulire lwaki ekibonerezo tetukuwa kibonerezo kikakkali. Era naawe gwe kennyini ogenda kubeera n'ekyansi okwogera eri kkooti ogisabe bino byoli mugisaba kati. Ye n'esaawa zino nga tetulina kuwuliriza sayidi, otusooka kuwuliriza gundi omuwabi wa gavumenti kyagamba ku kibonerezo kyalowooza nti tekigwanyidde okusinziira ku mbeera nga bweri. Ye muzeeyi. Bw'atyo omulamuzi awadde olwokubiri lwa ssabbiiti ejja ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwokusatu nga lwanaweerako Birungi ekibonerezo kye engeri gye kiri nti tamalidde kkooti budde.